أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جو نقرأ جو takumye ku aya ya 10 na mmeka si 12 nabadde mpulirizaako emabega omanyi nange bwenzirayo mpuliriza oluusi n'omanya ensobi gy'oba oluusi okoze nabadde nso mpuliriza nempulira bwe twali twogera ku nnyukuta ezirimu oluwa siini ne swadi ne za twakigamba ekigambo taswid naye ng'ekigambo kiri tasfir asafara kitegeeza effirimbi. ennyukuta ezo zirina engeri gye zifulumamu mu ngeri y'oluwa. kale akagambo tekaali taswid, kaali tasfir. Allah atusonyiwa oluusi olw'okwanguya osoma oyanguya ebimu biwandagala. twagambye olunaku lw'eggulo aya ey'11 Allah subhanahu wa ta'ala agamba nabbi we sallallahu alayhi wa sallam, qul abantu baŋŋambire inni umirtu, amazima ddala nze gwe mulaba nange nnina ebiragiro bye nalagirwa. Allah subhanahu wa ta'ala yina bye yandagira. oluvannyuma lwa aya evudde emabega nga Allah agambye nti qul bagambe ya ibadi alladhina amanu, abaddu bange abakkiriza n'atulagira bye yatulagira nga abakkiriza. thumma ate ne nabbi n'atubuulira nti nange njagala mbabuulire kino waliyo bye nalagirwa okukola. nga ki? an abuda allaha, nange bandagira kyekimu nga mmwe kukola ki? okusinza Allah. okusinza Allah kwe kukola ibada. ibada gwe kitegeeza buli mulimu ogwagalibwa Allah era ng'agusiima kiyitibwa ibada. swala, zaka, hajji, sawm zonna ibada. sadaka ibada. bandagira nkole emirimu Allah gy'ayagalira gy'asiima. amakulu nti neziyiza okukola buli ekimunyiza era kyatayagala. mukhlisan lahu din, nti nga ntongoleza ddala eddiini yange ku lulwe nga simugaseemu kaki, mu kusinza kwange nga sitabiseemu kirala. nsinza Allah mu bwa ssekinnoomu bwe, nga sirina mbaliga mu kusinza. akagambo mbaliga ndowooza kategeeka bulungi. bw'oba tolina mbaliga mu kusinza kiba kitegeeza ki? nti osinza eddiini khalisa. khalisa kitegeeza pure, pure lillah. wa umirtu, era nalagirwa li an akuna awwala almuslimin, mbeere nga nze musiraamu nambeemu. Allahu akbar. we twagambidde eggulo nti imaamu si ye musika wa nabbi, ye yalibadde nambeemu. abatali ba imaamu kwe bakola ki? kwe balabira. imaamu gwe musika wa nabbi, kubanga batugamba al ulama warathatul anbiya, abamanyi mmwe mwasikira ekifo kya nabbi. saavisi ya nabbi mmwe mugirina ogiweereza abantu. kitegeeza ki? nti gwe walibadde kudwa, ekyokulabirako olaba ate nno munnange ddala kituufu.
abantu nkakasa 100 ku 100 bakkiririza mu bayimaamu baabwe mu bamateeka baabwe nti warathatul anbiya. Omuntu ogenda mugana yena okola bwekityo nti atulaa n'esseeka gwosinga seeka gundi gwe seeka byokola da'wa emala bumaze abatali baseeka gwe enjogerayo ebikolwa byo enneeyisaazo da'wa gwe tokimanya nti abantu bakukola ki bakukoppako naye bwe baba bakaaya neeyo bagamba gwosinga seeka gundi evidence strong evidence gwosinga seeka gundi nkizindika kuba nyina seeka gwenkola ki gwengoberera lwaki kubanga ye awulira nti gwe buli kyokola ng'omwana n'omuzadde omwana ye bw'alaba taata nga ekiro ssaawa 8 aleese ettooke lijjali tonnya amasanda n'enkoko ziri mu kkutiya naye nga nyoole amanya nti bwe batu bwe bakola era chansi nene nnyo 7 ku 10 n'omwana oyo okkulanga muki ndoza ababbi wana batudde wano mukimanyi nti mwakikoppa ku bakadde bamu kamala kweyita bannabbi mwenna ababbi be tulina wano obubbi bwe mulina ya imba mwabukoppa ku maama oba mwabukoppa ku taata wolaba taata akola noga nti ekyo kubanga abaana bakkiriza mu bazadde baabwe siwe kiri bannange abo bwe mulaba bakola obwa booda nga babbi okuva edda Haji Kawisa tewali babbi ku mulembe gwammwe tewali babbi amakomera bagansegazi makomera ga Museveni kakali abo ababbi emulaba olwaleero oba oli awo bataata baabwe babayigiriza ki bamaama be babayigiriza ki omuze gufiira ku ki ku mugumba ekikulu temumanyi nnimi zammwe kati mwagala basomese mu Lukurayisi omuze gufiira ku mugumba kitegeeza ki nti kasita ozaala ebirungi n'emize kati emize gye mulina kunywa taaba amayirungi obubbi obuki byonna aba mwabisikira buki busikizi ogenda okulaba omwana bw'akunyumiza taata wange yegundi ne jjajja wange yegundi abaliwo ku mulembe wako waliwo omusajja omu yali agenda kuwasa muvubuka mugagga n'agendebwa kitaawe n'amugamba taata nalabye omwana omuwala twamaze okusiimagana insha allahu taala tujja n'amugamba mwana waani namugamba ni mwana wa gundi namugamba nkulayirira Allah ewange tomuleeta kitaawe wagamba bw'atyo bw'oba olimu empisa embaga ogisazaamu oba nedda omwana embaga yagisazaamu olw'ebizibu ebiteebereka embaga neesazibwamu naye oluvannyuma nga taata amaze okukkiriziganya n'oyo gwe yalaba omulala yamugamba mwana wange ekyaŋŋaana gwe okuwosa mu famire ya gundi famire eyo twakuze nayo bonna babbi nga muzeeyi yatya ndi si kulwanga mu bazzukulu be mujja kuvamu ababbi abalina famire nga wamu bafa basinga bungi babbi muwanike ku mikolo mutya naye nga gye bali mu makomera bannammwe babbi lwaki taata yatya ekintu ekyo Nabi sallama yagamba nti takhayyaru linutfikum mukole choice we munaateeka amazzi gammwe ge munaazaala agazaala wogenda okuzaala omwana sooka weekenneenyemu okole choice topapa bupapi nti omwana namusanze kwambiasi ng'akabina yesi fuuti ensingo kwota fuuti ebisanyizo gutunula otunulya ndabika ya kungulu naye takhayyaru linutfikum fa inna al-irqa dassasa omusaayi gugoberera gulondoola nze kubeera mwe temuli babbi temugwa nsimbu temugwa ddalu naye fa inna al-irqa dassasa omusaayi gukola ki mukikakasa oba nedda singa oba n'enkoko yo ng'ezaala zino zonna nga zibisse ebyoya ku nsingo naye lumu ne weegomba enkoko etalina byoya mu nsingo ogitwala ku nkoko kyempanga bagiyita batya mu Luganda abange mwenna temukyali muganda n'omu wamma haji bagiyita batya nsesere
Empolanda avange tukiriziganyiza Mpolanda yava mu Poland Poland nkulayirira Allah twali enkoko yo ku Mpolanda bwe banazaala obwana 7 mutera kukubaamu akati si bwe kiri wasa omukazi nga mubbi waabwe kulayirira Allah mu baana mutera kukubaamu omubbi oyo Empolanda hadisi ya Nabbi approved nti fuba okulaba towasa buwasa appearance outer looking nti gol mulayo gana ebere jenjakala bulijjo ddene iringa ffene mashallah yoyo buulirizaako kyomuwala musiimye naye bakadde be bebaani abamanyi bajja kutegeeza omuwala si mubi mundabika naye nnyina kategeeza kyako keŋŋambye naye nnyina bw'oba muganda kaba kategeeza ki kalimu buli kintu kagambo katono naye bw'okalowooza owandikako peegi ngaaga ibwe tugenda mu maaso bandagira mbeere nga nze musaale mu bukkiriza abantu bonna bankoppeko era Aisha radhiyallahu anha yatugamba nti kana khulquhu alquran empisa za nabbi yali qur'ani yennyini qur'ani kyeyogera kyolaba ku nabbi kyakola ki kyakola kul bagambe ani agambani bakagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam atugambe yatusoose tugamba bandagira kusinza Allah ensinza etali mu mbaliga ate nga nze omusiraamu namba emu ensi yonna kwekoppa akyatuwa ekirala kul bagambe agambe baani mmwe si basahaba abo baafa baamala ogwabwe gwaggwa Qur'an tekyayina kyekola ki essaawa eno litunzira man kaana hayyan Qur'an eriwo okubuulira gw'omulamu bw'ofiira biwedde wayinza okugenda ku ntana omulimbo oyo wazika abasiraamu nabaga ya ayuha alladhina amanu abange mu abakkiriza kutiba alaikumu siyamu kikugasa bwe tusanga okisomerayo obamu tosaana kutwala luzira bintu si wa anfiku mimma razaqnakum ng'okisomera mulimbo kikola Qur'ani yabaki kitabu kiramu kyogera n'abalamu Allah agamba minal mu'minina rijalun mubakkiriza nalabamu ki ndabamu abasajja صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه mulimu abaamala ekisanja kyabwe abo ne bagenda ومنهم من ينتظر mulimu be tukyatunulako Qur'ani beeyogera nabo olwaleero wama baddalu tabdila naye nga tulina essuubi nti tebakyasobola kukyusaamu mu busiraamu kufunamu bulokole mufe waliwo ayina buli gotonda kuwalolaba mu mativu Qur'ani eyogera nammwe abaamala ekisanja byaggwa kul bagambe inni mazimanzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhaafu nyina okutya ntira ddala nnyo nabbi atya ki in asaitu rabbi singa mu butuufu bukeera enkya nga ndi mubajeemedde ani Allah omulezi wange nyina okutya singa bukeera enkya nga nyina ezzambi lyenkoze nga njeemedde Allah ngenze mu banka nsiseeyo looni asaitu rabbi Allah yagamba nti kasoogenda mu banka nojjayo looni oba nogende wa Haji Kaweesa n'akuwola naye nga kyakoze kirimu interest n'aga nti oyo tuba olutala amaze oddulangirira wakati wange nange n'omubaka we bwe kiri nabbi agamba wonna wenseererera nembeera nga njeemedde Allah nyina okutya atya kyolowooza atya adhaaba yaumin azim nti waliyo ekibonerezo kye balina okumpa ku lunaku luli olunene wenzigiramu bwe nti ezzipu yange nengisumulula neŋŋamba omwana nti akantu ka kondomu nkayuze n'okayuza n'okola obumalirivu n'okambala noga bisimillahi majreha wa murusaaha oba olina okutya ega nti la yazinu zaani
hina yazinu wa huwa mu'minun teri asobola kukola bumalirivu bwakwenda n'atuukiriza kikolwa n'ekyogenzi n'ayenda n'aba ng'akyali mukkiriza. Omukkiriza alina step watuuka n'aga nti akapiira ako muwala kampe n'akakuwa n'osasula n'okateeka mu mpale. Omukkiriza owuliramu otya ng'obaddemu ng'ashahadu okukagula nkaguze naye aya omwoyo gugenda kukubira gukuba mu negative positive ngende sigenda omuwala zze bismillah ogaddewo oluggi wakati wo muli basatu gwe n'omuwala ne Allah. Omwana naga nti akapiira okalina nti nkalina ndite n'okayuza ayayaya omukkiriza aganza n'okambala bismillah n'omugana naye muwala wategedde fuluma nti kiki nti fuluma inni akhafu llah akati Allah kazze kwata sente genda Jamiru kikoleka. Abasajja balina imaani nga bano ekyo kyajjisaawo ejjinja ddamba ku basajja ejjinja be lyabuutikira omu kubo ye pointi gye yawaayo yagaa nti akantu nali maze okambala nenkayuzamu muwala limulekera kasha nentambula ejjinja nerije ekyo kitono oba kinene tekijjawo ejjinja ani ali tayali okukikola inshallah ati wali n'omu mumugabuka nti yallah agani seeke tetukisobola otutadde wabi kale Allah abagondeze Mungu aleke tukituleeta gaye nti ntya nabbi agaye bannange gwe mulaba nze ntya singa nkola ekikolwa ekirimu obujeemu ebirowoozo byange biddukirawo ku kiyama ne mizaani nenjirabanga mmaze okubonerezebwa ku lunaku olunene naye tuvunjaze bimeka tukumpanyiza bimeka nga mutali munakeeraliikira kiyama haramu amulyanga halal obubbi abuyita magezi omusajja mumusanga piki ye bagibbi oba eggaali naga abasiraamu badde nziza okusaala eggaali yange bagikoze ki nemugamba nti wadde ogisibye gyasibadde nsibye kukusinza omubbi talina ki n'olamulira ddala nga looya omutendeke omubbi gwe muyita omugezi nti abaana baleero bagezi tuyinza kulekawo gaali ne bagireka abo bebabeera abagezi ebagano n'abagezi abo boolita nam kul bagambe kulillahu a'budu abantu basigalwe ng'obamatiza ng'obagamba nti nze Allah gwe nsinza siinaayo mulala kulillah a'budu abantu bagambe nti nze Muhammad temunkoppangako ekirala nze nsinzaani nammwe wala tamutunna illa nammwe mbuli bagobezi ba Muhammad tiye Muhammad abagaye nti nze bwe muba mukoppa nze musiraamu nambeegi era bandagira kusinza Allah nga sisaddeemu ki mbaliga yonna eddiini yange busiraamu inna ddiina inda Allah nze nsinza Allah yekka abantu bategeeze mukhlisan lahu diini oyo eddiini yange gyensinzizaamu Allah eri pure temuli mushiriki yenna kaabe wa bigambo kaabe wa bikolwa naye ffe tulabye tukyalina shiriki wa Buganda ate atuli ku mimwa tannaba kunaazibwako wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun twogane ku Allah bitayinaako mutwe n'amagulu ti Allah agabanga muki mulalu singa Allah yali akola ki amanyi mbugwe omanyi nnyo singa Allah yali amanyi olwaliyo tufuna enkuba buli lunaku naye abantu abasinga obungi kizibu nnyo okuva mu kigezezo ekyo nga mukiyiseemu oba Allah abadde ki kitukyakola mbagitonyese nga bwonkola ki obudde bwonna bufudde eryene waffe efudde embi naye ng'okyogera mu njogera eraga nti weetamiddwa ekyo si kigezo kiyitika saba Allah atusaase ennimi zaffe zikyaliko shiriki
bw'ofuna ssente n'ogamba ddungu akoze ki ayizze bw'ofuna abalongo bweza bwa mukazi ebyo byonna n'okulayira kwaffe wakyali abaana baffe balayira okulya embwa naki okufiira mu kitooke kya abasiraamu mukyalina abaana bammwe mu kyalo nga bakyalayira be babyo wallahi billahi tallahi okulya embwa n'embizi okufiira mu kitooke kya gonja busiraamu tukyali bato mu busiraamu olaba enkuba ngezze nolaba musoke ng'asaze wali noga nti ebadde ki ebadde mbi musoka akoze ki agitutaasizza tonnasiraamu kajama n'ebirala ebigo mu ttuluba ebyo nabbi agaye nti abantu allah amugaye bagambe nti nze nsinza allah naye ate bwe mba mumusinza sitabikamu shiriki yenna la qawliya wala fi'liya n'agamba fa'budu mmwe kale musinze ma shi'tum ekyo kyonna kye muwulira nga kye mwagala abantu balimu abasinza enjuba abasinza omwezi abasinza amayinja ab'ensozi ab'emiti ab'obusaka buli bantu balina ensinza zaabwe genda wano emubeere waliyo nakayima wano ebbuye mulina nakimwaga ebusuubizi waliyo kinene ebutambala waliyo nakyejwe genda ng'opimira okwo n'ewammwe ewammwe waliyo omuti buli osanga nga omuti mu maka g'omusiraamu gwe bayita omuki omukokoowe okakasanga bukakasa nti 80% ateekwa okubamu obushiriku gwe muti gwa shiriki omukokoowe bw'oba oguyina ewammwe ffe bwe tujjayo tuyinza okwekanga agikaweesa ogenda mu kibanja kyo abalina ku mikokoowe muyinza okuba nga mugirani nga temugimanyi kubanga nalaba nga abaganda bangi abalina abaganda abatamanyi buganda bangi ng'abasiraamu abatamanyi busiraamu bangi ebintu ebimu bibikola bwe mutyo naye okusanga omusajja ng'asimbye ekiteete mu kisasi ogendangawo mpola oba oluwanyi mu kisasi bubonero bwonna bwakubaaki mushefu bw'ogendanga ewa seeka yenna nga musiraamu sheekhi n'akugamba nti tuula wansi ne mutuula n'atandika okubuulira ebyaliwo nga bwakutangaaza mu biriwo n'ebinajja oyo dduka oyo muki mushirikum billah baseeka be baliwo batebaliwo akatabo kano she agenda katusomewo ajja kulaga abalaguzi mu Buganda naye kyomukisa mu bateekamu ne baseeka ojja kasomera mu mulyoke mutegere baseeka bammwe seeka akugana ne waategedde nti ye sooka ombuulire byazze bitya kankukeberemu baseeka bakebera batebakebera ayi temwagala kwogera temusiiba bakebera batebakebera gwe bali bakebeddeko wamma tuyamba togenda kuva mu busiraamu gye mubeera bagabayirize batebagaba nabbi agaye nti nze mbategeezezza gwensinza naye muganye wano mundaga nti muli basiraamu naye bwe muddeeka alo aya suratu al-Baqara gamba nti bwe baddayo ewaabwe wa idha khalaw ila shayatinihim qalu abange munyambe wa idha khalaw ila shayatinihim abantu bwe bava mu muzikiti ne baddayo eka eri amasabu gaabwe bajjajjaabwe ku nnyimbe mu balongo qalu inna ma'akum bajjajja temuterebuka ffe tulina mmwe ate na mizikiti mutwogera innama nahnu mustaziun bali tuveera bavere oyinza okufiira ne bagala okujja okukuziikirako oyinza okuba n'omukolo ne bagala okujja ku mbagayo eri tulize waliyo ka design ke tuzanyeyo naye mu byemyoyo inna ma'akum innama nahnu baddabu ddiira wano tuli nabo mu muzikiti era basajja ku layini esooka enkofiira balina ziyimiridde ekirevu yeesi empale maulana ekanzu kyekyo naye bwe baddayo eka bakwewuunyisa bwe kiri obonedde basiraamu agaye nti bamuganye nze kambabuulira amazima naye mbalaba nze mbategeereza gwe nsinza ali ki
ate sitabika mu shiriki yonna kebe ya bigambo kebe ya bikolwa naye mmwe kale fa'budu ma shi'tum musinze bye mukola ki bye mwagala min dunihi ebitali Allah mumusinze bye mwagala kubanga la ikraha fi dini eddiini tebakwasa muntu kifuba nze mbabuulidde amazima faman shaa falyu'min ayagala akole ki self service waman shaa falyakfur ayagala abisuule muguluka abirekawo neze mbabuulidde gwe nsinza ate baŋŋambye nze musiraamu asooka abantu bonna nze ekyokulabirako eddiini eyange nsinza Allah mumusinze bye mwagala nga bwe mwagala oba mayinja oba miti oba bisolo oba nkoko musinze kul bagamba era innal khasirina mazima abantu abali kuloosa esinga obunene alladhina khasiru anfusahum beba abasuula emyoyo gyabwe muloosi abali badabo ddiira dabo standard erinnya lya swayibu kanzu agiina asaala sokka eka waliyo essabo waliyo ebibbo by'abalongo alina n'ebigali Allah bw'ogatta ebibiri ye Allah avaawo n'akulekera ki takweguya buli alina obusamize ng'okyalina ekibbo ky'abalongo okyalina yirizi okyagenda mu bintu ng'ebyo gwe obusiraamu bwetegule nga bukyali wojoyininge ensinze ya Buganda innal khasirina abali kuloosi nga basalira bwereere abali kuloosi nga basibira bwereere shiriki Allah tagiina mukisa yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam la in ashrakta singa Muhammad tunakucekinga ne tukusanga nga wakola shiriki la yahbatanna amaluka emirimu gyo gyonna gyakusazibwamu yakuteeka musta ne red pen wala takunanna min alkhasirin ogenda kubeera mu bantu abalos yeno los shiriki efuula ki inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi Allah yewera nti tagenda kusonyiwa muntu wa shiriki yenna wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha ebisigadde alisonyiwa wakola ki naye wa shiriki no ekyaganya ne Lukman yagamba nti inna shirka la zulmun adhim shiriki bwe buli azamanyi obukyasinze mu nsi muno katuwulirize muganda wafuna tusomeyo obulayini butonotono butuyambeko okumanya okutegera ku bya tawhidi bye tuliko naam abalaguzi oba okulagulwa kiki n'abalaguzi muli baganda naye mumanyi mubimanyi muwulire ebitabo byammwe ebyennono zino ze ziringa Qur'an za Buganda naam bano be bantu abalengera ebiriwo n'ebiyinza okutuuka ku abo ababa bagenze okubeebuuzaako abalaguzi balimu ebika bingi ddala ebimu ku byo bye bino wammanga aboogererwako lubaale emmandwa ng'abakongozi ekyokubiri abalaguza ensimbi ekyokusatu abalaguza engatto ekyokuna abalaguza amazzi ekyokutaano abalaguza ebitabo biba sheikh ekyomukaaga abalaguza endabirwamu naddala abava Tanzania abalaguza enkoko abalaguza enkisa abalaguza amayembe aboogererwako lubaale emmandwa ng'abakongozi akati awo point eri awo mugitegedde kyenjagaddewo nti mu balaguzi betulina mu Buganda mulimu n'abasiraamu abalaguza ki somaawo abalaguza ebitabo tulabe be baliwa abalaguza ebitabo be bano omulaguzi w'ebitabo abeera n'ekitabo ekirimu emiwendo egiri mu lukalala buli muwendo guliko kyegutegeeza era omulaguzi gyagenda atunulako ng'alagula oyo ajja alaaka n'ebizibu bye enkola y'okukuba ebitabo enetera nnyo okweyambisibwa abo abakozesa pulaani oba abatendekebwa nkola eno otegeddemu ki ne baleeta omulaguzi wa lubaale ffe nga tuli bannamba 3 ekyo ekitabo tukiyite mmere kitabo kya nnono ya Buganda
kati akugambye mu balaguzi ffe nga Buganda abo bannaffe bajja buzi basiraamu naye abasiraamu bo balagulira mu Kurani bani Kurani bagireeta kulagula Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba man ata kahinan aw arrafa omuntu agenda ew'omulaguzi oyo agezaako okwetumikiriza okumanya ebyaliwo oba okubuulira ebinaabaawo fakad kafara bima unzila ala Muhammad oba fakad kafara bima unzila ala Abul Qasim fakad kafara Abul Qasim abamaze okuwakanya ebya nabbi sallallahu baseeka bamwe balaguza ki bannange si Qur'an kati bali ku leediyo enkya neggulu beeranga waliwo ne sheekh ali mubende wano yeeranga naye ekyomukisa omubi ate atuswaza nnyo agamba alina n'omusambwa gwalaguza mu Qur'an yateekamu n'omusambwa ya jamaa era ekigambo seeka kiweddemu akanigguusa oli bwakusanga n'agamba sheekh mbadde njagala kunzijanjaba nomugaa nti sibimanyi wallahi akujjako bwa seeka bwe kiri obonedde okusimu lakum billah district kaziwaali mba ndi mu Kiganda twalina omusomo ne kazi oyo yaliyo nga mpulira essimu salaamu aleikum waalaikum salaam Sheikh Nkataye ndi wuwo konze siriyo ndi luddawa ndi mu Kiganda nanga njagala ondagirire mu Kiganda nkusanga ntya ne muganda ndi mu katundu bakayita Kisolooza naga ninya ntyo okutuukako bandi yawo nga muganda wange akoze ki azze nanga nti nze mbeera mu Amerika ne Qur'an yo gye nsanze nzize nkunoonya nkulabe kyekazi okyamujjukira omujjukira nga tuli Kisolooza nasanyuka nnyo nga nawe bwalikoze ki naye bambi fil haqiqa tugenda okwetoloola nga sheekh ayina ekiki ebizibu nanga sheekh tunyumya naye kindeese nnyina ebizibu hane ŋŋamba subhana weteeke mu ngatto zange neŋŋamba ebizibu nga sibisobola nanga nti atosobola kumanya Qur'ani bwotyo tosobola nemugaa nti bikwalagana majinni nti nyina ebizibu nga bigwa mulayini eyo nemulagira muganda wange Sheikh Mulindwa bwensinga okumanya yakolaki nangamba ewa Mulindwa natuukayo dda abategeeza ati oyo natuukayo dda era simwogerako bubi ayina we yantuusa simu bubi musajja teyalina ebirowoozo bibi gyendi naye agamba okusinziira ku Qur'ani gye mpulira ate onaateekwa kubaaki ne muganda fil haqiqa siina kyemmanyi ku ebyo bwoza yasigala akyannimwa tiyagaa nti mmenyekedde ki bw'obeera ggwe obadde ogenzi wa Museveni lwakitula n'abayita ogenda na nniya ki bw'oba odda tosuubira okugula engege mu Lwera wallahi singa nali wakubba musajja oli nali ngenda kumubba olubba aziman kuba yali antaddemu ki olugendo lwe yatindigga lunene ate n'atuuka waka ga siriibu ate n'alinnya era nansanga gye yansanga neewulira disappointment nti wallahi siina kyemmanyi ku ekyo owuliriza yawulira atya ateekwa kubanga mu butuufu yawulira ki
naye yali yanteekamu endowooza ennungi nti ono Qur'ani kagitaputa ati ng'ate bali abananaagira balina kye bakoze ono mpiseewo ne mugaa sheekhe mulimu ogwo sina kyenkumanyi era nanyumirizaako mukwano gwange omunanga nti seeko oli musiru wali musindise wange ne mbuga nti ati samusindika wuwo nti kubanga ate gwe gwosomako gye yavwa Mustafa nduweze mujjuga tulina twabadde nenyumya zisonaga nti seeka wulira wendi kakyenjaga kukutegeeza tiwali baseeka batalina nsonyi oyo omusajja yali wakubba olubwa shadida ate simunenya bambi ebizibu bikuyitirako n'owulira seeka naawe oyinza okukola ki omuteekamu endowooza nti ezo byo nali nzimazi mutuuza butuuza nange nenkola obukala bwange nemugamba ntuula bwoti ne bwoti tunula eno jamu esaati gisibe bwoti kola bwoti nemuteekako obutiisakiisa nemugasokoteko miliyoni 2 yali ateekwa kukola buli kyenkola ki be baseeka bafu baseeka abalaguza Qur'ani abo tuba balabulako era mubalabule ku bantu bammwe tebalina njawulo nabaki nabano bonna seeka bamutadde mu layini y'abaki bw'ogendanga ewa seeka n'akulagula oyo muviire bw'olemerangawo kakasa kye bakugambye nti nabbi agambye fa'budu ma shi'tum musiize bye mwagala min dunihi ebitali Allah ninze mbagambye eddiini yange ne gwensinza ate nga sitabiseemu si maleeto kul bagambe innal khasirin mazima abantu abali ku loosi eyannama ddala alladhina khasiru anfusahum be babaasula emyoyo gyabwe muki mwasala bagisula mu kinashiriki niyo bagenda eri baseeka abakyamu ate baseeka abasinga obungi 80% bafu batabika sunna ne batabikamu n'ebi kakati bano abalaguza Qur'an be baseeka abasinga obuki obungi oli nakulimba nakufera nakugakola bwoti nakola bwoti alhamdulillah bwe bikwata ne bikwata bwe bigana bikola ki ate basheekhe ba rukuya okujja kunga weesiibudde wekkata kusiibula ayongera tukyuse doozi katyusa ku lino azikari koso zino zoba osoma ezo ziganyire kusoma zino mwali mujjanjabiddwako mumwesimu Allah agambye era mujjukire abantu emitwalo 7 nabbi beeyogera sallallahu alaihi wasallam tibajja kuyingira ejjana bighairi hisaabin wala iqaabin nga tebabaliddwa mitwalo 7 mu umma gye yajjamu n'agamba nti la yastarikun tebasoma rukuya ate tebasomererwa chances z'omuntu asoma rukuya ez'okuseerera n'agwa ne gwe basomera kiki gwe basomera ajja ku Allah obuyinza bwonna n'abukkata muki museeka seeka omulabye seeka gy'alaze sente aziridde alabye tebikyatambula amukoze eki kati bamugamba mubaliyingira jjana tasoma rukuya ate tasomererwa gwe baba akusomerera wavaamu niyo okuvamu tekitegeeza nti ojja kuyingira jjana ojja kuyingira jjana naye ng'omaze kuyita mu kibalo buli gaba yali ateekawo okutuuka ne bakuyiwamu eyayiwamu ne gwe bayiwamu mwina genda bali kuki ku minzaani nabbi bamuuza nti abo ng'olesi gyeo n'agamba nti wa ala rabbihim yatawakkaluun ebizibu byabwe babiyiwa wani si mu baseeka
seeka ne bwali kusomerera togenda kuwangala myaka ebiri naye togenda kubuuka lizikiyo yitirira kwegayirira Allah gwe nga gwe wereportingire kakati bakujjanjaba obwavu bakujjanjaba omutwe bakujjanjabira omukazi bakujjanjabira abaana sente olina mmeka obuzibu kambaveeko kuba ebintu ebyo kati nnaku zino bitunda nti omuntu omwoyo gwe era wali omusajja omuyanjerega musajja naga kati gwe Qur'ani wasoma ya bwerero giridde muki ali mu motoka avuga nimuga akanjira ndi emberenge zange naye sijja kusobola mulimu ogwo munene Allah agambye nti abantu abayonoona emyoyo gyabwe ne bagisuula mu loosi be bali ku loosi ekyasinza okuba ennene wa ahlihim ate mwana wattu ne bafiirwa n'abantu baabwe be baali babategekedde mu jja n'abakyala abalungi abali eyo baabafiirwa olw'okwonoona enzikiriza yaabwe ku nsi emyoyo gyabwe baagizikiriza mwana wattu ate ne bafiirwa n'obugenyi Allah bwe yali abategekedde obw'abakyala abalungi abali mu jjana kuba buli muntu alina ekifo kye mu jjana n'ekifo kye muki mu muliro yagamba kad aflaha man zakkaaha yeesiimye akuluusana n'okutukuza omwoyo gwe buli ssaawa ng'aguleeta wano ku washing bay ne tugwozaako ne gufuluma nga mutukuvu bwe guddugala n'akomyawo wakad khaaba aswadde nnyo omuntu agunnyika mu nziro n'ataguleeta gunazaako n'atagukolera tawuba teguliko istighfar buli lunaku atoopingako butoopinzi kalla bal raana ala kulubihim ma kaanu yaksibuun bye bakola byakola obutalavu ku mitima tebakyawulira nakuwulira nsonyi Allah agambye nti bafiiriddwa abantu baabwe abakyala abalungi mu jjana yauma alqiyama ku lunaku lw'enkomerero emyoyo giri mu loosi n'abakyala tebagenda bafuna ala bange dhalika huwa alkhusranu almubin yeroosi eyannamaddala okufiirwa omwoyo guno ogunnyika wakyamu abantu be baali bakutegekedde n'obugenyi n'ejjana n'ebiriyo byonna nga bye bagamba byonna n'obifiirwa okwo kwe kufiirwa okuki okwannamaddala lahum min fawqihim bayina waggulu waabwe dhulalun min annaari olubabu lwaki lw'omuliro waggulu muliro wa min tahtihim dhulalun ne wansi lubabu waggulu lubabu yakozesa ekigambo dhil obungi bagita dhilal ebisiikirize nga kyali agala okutegeeza nti waggulu oba otikiddwa muliro ne wansi muliro mu maaso muliro walumbe akwetoolodde ate nga togenda kufa la yamutu fiha wala yahya toli mu bulamu bweyagaza ate toli mufu Allah agambye nti dhalika yukhawifu llahu bihi ibadahu ekyo nno Allah akyogedde baatyo atiise nakyo abaddu be okubuulira ebinaakuyingiza omuliro n'okubuulira nti wagguli muliro wansi muliro mu maaso muliro emabega muliro byonna ahaata bihim suradiquha ng'enzingo z'omuliro zikwetoolodde gwonna gukubunye Allah agambye nti ebyo mbyogera ntiise nabyo abaddu bange bwe banaawulira omuliro bajja kweddako ya ibadi baddu bange abatya omuliro fattakuni mukole eki muntye nja kuba n'obusungu obutalina waliwo hadisi egamba nti bannabbi bagenda abantu bagenda kuddukanga nga balajjanira bannabbi ng'ayijjako obuvunanyizibwa nga abukwasa nabbi omulala naye nga baga nti inna allaha kad ghadiba alyawma ghadaban Allah olunaku lunanyiiza olunyiiga lam yaghdib mithlahu qablahu talunyiigangako bukya ensi ebaawo walan yaghdaba ba'dahu mithlahu ate agenda kuddayo dunyiiga siyinza mwetantala abagamba naye muntu sijja kubaako nseko muntu sirina gwe ngenda kuttira ku liiso
emirimu bwe gitambula obubi mbabuulidde mwe musinze bye mwagala naye abaddu bange ebyo mwali bitidde singa mbadde mwakatya era mbyogedde lwakutya mutye muntye saba Allah atuwe okumutya eyo Qur'ani wemala okwogera ku sayidi ey'entiisa ate neeyogera ku sayidi ey'essanyu walladhina jtanabu taghut ate laba bana abeesamba okusinza lubaale amasanamu emizimu emisambwa ataghut kullu ma yu'badu min dunillah buli kyonna kaso kisinza nga si Allah kiyitibwa taghut ekigambo tagha abawarabu bakikozesa ku mazzi kasagabimba inna lamma tagha alma'u hamalnakum fil jari amazzi bwe gamala okubimba ku mulembe gwa Nuhu n'abantu baffe ne tubasitulira ku lyato tagha origino yakyo kuba kikozesebwa ku mazzi naye omuntu bayinza okukikozesa ne bakyewola omuntu bw'asussa obubuze ne bumuboogako bamuyita at-taghiya Allah agamba kalla innal insana la yatgha omuntu mazima abula n'okubooga n'abooga mu bubuze arraahu staghna kasala banga sente zikoze eki zizze abato yeguya asobola okuga mwana gwe nyakulegera no mikyana wano waliwo omuwala omulungi ayinza kusaba senemeka yayinza okulyako ebbiri geno muliri gana ataano gago gwemunoonye tugyan kasi omuntu sente zijja alaga nti awaabula Karuna yakola ki yabula n'ava ne weyandiise kakati Allah subhanahu wa ta'ala obubuzi ate bwe busukka ennyo omuwala bw'agattako akagambo wanetta lilmubalagha kategeeza nti ate ekyo kisusse we kyandikomye nga bwe tuga malakutu samawati malakutu kiba malakuti ayongerako waawu nette ate yeeraga nti ekintu kikoze eki kisusse we kyandikomye kati Allah ekigambo taghi yakigaseeko taghut n'agattako waawu nette etegeeza nti obubuze ate obususse ensalo Allah tulaga nti walladhina jtanabu taghut abeewala okubula olubula olusaze ensalo nga lulimu okusinza ebyawongo ne beewala okusinza buli kyonna kitali Allah ne basinza ani aga nti beewala ayabuduha okubisinza ebyo ebyalubaale ebyemuzimu wa anabu ila Allah ensingo zaabwe ne baziteeka wa feesi zaabwe ne bazikola ki inni wajjahtu wajhiya nti nze njolekeza feesi yange lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan sirimu mbaliganze gwe mulaba musliman nasiramukira ddala omuntu kasayagana taghut ayabuduha kumusinza wa anabu ila Allah ne bateeka feesi zaabwe eri Allah lahumul bushra abo balina amawulire agaki amawulire ag'essanyu bajja gafula ono mu hadisi agamba albushra amawulire ag'essanyu galimu steps omukkiriza owannama ddala Allah amuwa albushra bwe yeebaka aloota ebirooto ebyessanyu bushra arruya saliha min Allah ekirooto ekirungi ekyo kyengera Allah kiwa gw'oyagala bannabbi baabirootanga Yusufu yaloota ebirooto ruya saliha ne taata we n'atuuka omugamba nti la takususu ruyaka ebirooto by'omwana wange tobinyumiza omuntu yenna alyesamba sitaani n'ayolekeza Allah lahumul bushra oyo tugenda kubeeranga naye nga tumuwa ebintu by'essanyu ebirooto ebirungi Allah kyengera yakikuwa kufaani aloota nga asoma Qur'an basiramu kitegeeza mukyalimu oluki Allah alinamu obusaze bwalaba .com www.com mukyalimu obuntu ani aloota nga asoma Qur'ani ani yakirootako
kabonero kalungi ya akhi alkarim ani alotanga asaala masha Allah obwo bwe bukkiriza toyinza kulotanga osala okujja ngo oli mukkiriza tekisoboka nyogera bamafira nakandi nalusensaala ani alotanga awo omunaku ekyokulya abayi buli kiroto ekirungi temukiyite muliiyo kale katudde ku byammwe ani aloota embwa mwenda muzirota ate nga zibagoba embwa egoba agenda ku banka oba ava mu banka ng'alina byakutte ngadduka embwa ezo muzirota mulota mugwa mu binya ani atagwa mu binya wano mulota babakuba bukuratan wa asila nalwosa abasajja bankuba nti babadde okolaki oba kiki mulota ente zibatomera astagfirullah Allah agaye nti abaana ewala shaitaani ngenda bawa bushra ngetandikira ku birooto mbawe bushra musawa y'okubajjamu emyoyo inna alladhina qalu rabbuna allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim bamalayika ku sawa y'okujjamu mwe bagenda kukka alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljanna mawulire ag'essanyu bwe mulibeera mu kabbuli bagenda kubawa amawulire ag'essanyu bwe mulibeera mu ssaawa y'okuzuukira amawulire ag'essanyu mu ssaawa y'okuyingira ejjana mawulire ga ssanyu tusaba Allah atuteeke mu baali wa mawulire ag'essanyu mu ngeri zonna naye amawulire ag'essanyu ogafuna ddi kasita omwoyo gwe bagukebera nga temuliimu shiriki yenna tosobola butafuna mawulire ga ssanyu naye bw'ojwanga okyalimu abalongo yadde wano osaala naye ng'eka gye bali mu kibbo okyalina effumu ly'abajjajjabo liri mitwetwe okyalina buli be babasiba bayita bitya enfuvu ekifundiko okyakirina okisibye okiteresa omusajja omukulu omusiraamu asaala okyalina ofuvu fuvu kifundiko ali masheeko ni muganda tosobola butaloota mbwa ng'ate zikuluma tosobola kutalota misota kizira buli ali mu layini eyo byebirooto bye ali mu layini ne bakebera omutima gwo nga guli pyuwa tosobola again lahumul bushra oyo alinda ebimusanyusa musawa y'okwebaka abifuna birungi naye eriyo omusajja yeebaka naye nga bwoba wasuze naye oyinza okwewuunya nazuuka ekyo nomuga hajo badde ki abasajja babadde bandi bubi ng'omanya nti oyo omusamize lukulwe atula nga yeebasirimuka nti agitiki tyasina kyembadde bamukalakata emigga emizibu gwe tolina bushira kyeki nga nafusiyo erimu enziro tugende fabashir ibadi abaddu bange mubawa amawulire ag'essanyu nti bwe banaaba bewaze shaitaani mubasanyuse nti nja kubawa ebibasanyusa omusajja omulaba nga mwavu naye nga mubativu musanyufu nolaba omugagga naye nga talina ssanyu mu nsi bashiri ibadi abaddu bange mubasanyuse mubawa amawulire ag'essanyu kasita n'abacekinga nga shiriki temuli alhamdulillah emitima giri pyuwa yesi bakola ensobi naye bw'agikola agitegeera n'agikolako tawuba akudde mu nsobi yesi omuntu agwa mu nsobi naye agimanya faatarafu bidambihim abantu bagenda kutuuka ekiseera bakkirize nti mu butuufu ffe twali abasobya nga bwe tugamba musajja istighfar omuntu gyateeka okusoma ku macano olweggulo abuu laka binimatika alayya ai Allah neekakasa nti buli kyengera kyennina gwe okimpa wa abuu bidhambi ate nkakasa nti nkusobya fagafiri nsonyiwa ebyengero mpa bingi era mbirina ndaba mpulira biki byonna nkakasa bibyo naye ate ekyomukisa omulungi nalibadde nkwebaza bwebaza naye ate nseerera n'ensobya ayi Allah sonyiwa fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta nkakasa nsobya naye nzize mu maaso go nenenyeza sonyiwa oyo omuddu ategedde nti asobezza neyenenya fabashir ibadi mubasanyuse abo nja kubawa bushra mu ngeri zonna bajja kubeera mu bushra mawulire gaki gassanyu ojja kusanga nga alina obufumbo obutebenkedde alina ezzadde litebenkedde ojja kumusanga
tekitegeeza bushra kuba mugagga. Allah ajja kuwa obulamu nga tulina wasiwasi, oli mu mbeera zo, oli mutmainna. Tusaba Allah tuwe emyoyo gyaffe gibeere ki miyonjo ku saidi y'ebyensinza. Naye ebbanga lye munaamalanga mukyayina mu mitima gyammwe enzikiriza z'abakadde bammwe nga muwoza nti bajjajja baffe baali bagezi baatutegekera oswadde. Ebibbo muddeyo mu byoke, abalongo mu bookye, mugende empanyi muzikuule eziri mu mulyango, emiti gya shiriki gyonna egiri ewaka kasomanya nti bwa busamizi bukole ki? Kasa Allah n'akulaba ng'olimu obutukuvu obw'ekika ekyo agambe nja kubawa bushra. Saawa ejja kutuuka mbatongoze mbatandika obbakolera ebibasanyusa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. جميل. تفضل.